Mbagala nnyo mwenna abeekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Okutuluganya abaana ky'ekintu ekikyaliwo mu ggwanga lya Uganda, ate nga tukivumirira kubanga kibi. Gw'oli muntu mukulu gw'otulugunya ye musawo w'enkya, ye looya w'enkya n'okuba pulezidenti w'enkya. Kati kaakati omukyala Jessica Kuganja ono baamulekera omwana wa mujja we. Naye mwattu engeri gy'abadde amuyisaamu asinnungi. Kati Esther Mirembe Samantha mwana myaka 12 abadde nga agamba kitaawe nti maama empisa gyampisaamu sinnungi, maama ntulugunya, naye nga kitaawe teyeefiirayo, yeesulirayo gwa naggamba. Kati omukazi ono yasobodde okubanga akwatibwa abatuuze bana bageze maaso n'okubanga bamukunya nga bamugamba nti omwana okyunya waaki, omwana akoze ki, nonno naye waneeno ng'agenda maaso n'okubanga abaanukula era ng'ababuulira enjiri eri mu Bayibuli nga bagamba nti Mukama yagamba bafe ku bibakwatako bave ku bannaabwe. Kati ngalinga ategeeza nti mufe ku bibakwatako ze munveeko nkube mwana wange, naye nga si ya muzaala, stepmother. Akifuna bulungi nnyo. Era wano bagenze maaso n'okubanga bamusikambula ng'obusungu bubalumira ddala, nga ye wagenda maaso n'okubanga yeekaza abagamba mundeke. Kale awaneno kansala yagenze maaso n'okubanga agamba kansala w'ekitundu ekyo manyikiddwako nga Zam Cheyune, n'agamba nti abazadde mufeeyo nnyo okumonitalinga abaana. Ekyo nange nnyongero kibagamba ti mufeeyo nnyo okwogerezeganya n'abaana. Omwana obanga wamuleka eno n'osalawo tambuza obulamu bwo, sooka omanye gye wamuleka bitambula bitya. Ekyawaawula wakati wo ne bbaawo oba eyali bbaawo, munange ziba nsonga zammwe. Omwana aba tiyabirimu. Ensonga ezaakulesa omwami oyo golooza omwana ono omutaana asobola ziguminkiriza. Kati ono Jessica Kuganja gaamulema okuzaala abaana ababe ali ku wa mujja we, alowooza nti bw'anaatulugunya anaafuna kye yeetaaga. Nonno nze mbakubiriza, bw'osanga omusajja n'omwana era n'okimanya nti alina omwana, mwe bennyini bennyini sometimes mwabagenda mu maaso n'okubanga omugamba leeta abaana bo tubeerere nabo bana eno, olw'ensonga oba weekengera tayinza okuddayo ewa maama w'abaana. Ate bw'omala obbatumya n'otandika okubatulugunya, n'otandika okubabonyaabonya, n'otamanya nti naawe osobola okuzaala abaana ate era embeera n'etaba nnungi era n'oyawukana n'oyo gw'olaba ng'omulangira. Kati ggwe abo b'ozadde wata naawe bw'obaleka mu bufumbo obwo, gw'olowooza alijja wali batulugunya kiri kuyisa kitya? So bino eby'ensi byakugezaako, oli bw'abanga yayingira obufumbo n'agezaako obulamu ne bugaana olw'ensonga ezitali zimu n'asala waagende. Gwe bw'oba ozze mu bufumbo, tereeza ye kyamulema okutereeza. Bw'abanga mwami yamulema okutereeza, kakana wansi mutereeze. Naye ate lwaki ofa kubitakwatako wasangawo omwana mu bufumbo? Kitegeeza yakusookawo gwe yamuyingirira, wasanga yazaalibwa dda. Omwana ono tebaamuzaala mu bufumbo bwo, ndi wafumbirwa omusajja n'azaala ebbali ne bamukuleetera, n'obeera bamukuleetedde kkiriza oba gaana. N'atelema kukkiriza ate otandike mutulugunya. Ono mwana myaka 12 atuuse emyaka omwana gy'osobola omutuuza wali eri n'omubuulirira ki ekyokkola, kati gwe oli mu kumala biseera oli mu kumutulugunya, ekintu ekitali kirungi. So abantu ebiseera ebisinga mwabavumaganya bannaabwe nti ba mitima mibi, kubanga bantu bangi nnyo bakulidde kuba stepmother nga babaagala nnyo, nga babalabirira bulungi. Naye mwe abantu ab'olubatu ate ne mugenda mu maaso n'okubanga mukola ebikolwa ebyekko, ekintu ekitali kirungi. So nze ndowooza era
baino kuwe chibonerezo. Kubanga ono siya mchala yekaye kaso so kutulugunya mwana. Walona watulugunya abana. Ngabebazi wazali la dara. Mwana wa mwaka gumu miezi nga mutulugunya. Niwebu uzakati aha. Yazara waji. Boba wa muzara. Omwana ya ula otegere. Ntikati omwana ono emyaka 12. Nsobola muka angavula ngo muzadde. Nari tuwa uloka angavula no kutulugunya. Omuntu omukangavula ina ensobi gy'akoze. N'ate omuntu atulugunya n'oba tolina ky'okoze akutulugunya ate mu ngeri etasaanidde. Kale ebintu ebyo si birungi. Nze sigawa mulishidde.